Rentobazi, olukuzibwa bulinge na kusomwezi bili, omwezi ogwa February buli mwaka, Bannamawulire abegacha mukitongole kya Biodiversity Conservation Foundation, ekirwana okukuuma n'okuzzaawo obutonde bw'ensi, basitukidde mu okulwanyisa abo abeesomye okusanyawo ekibira kya Mujuzi Forest. Ekibira kino kisangibwa mu district ye Masaka nga kigatta eggombolola bbiri okuli kya Namukaaka ne Kyesiiga nga kiviira ddala ku mwalo gw'emalembo okuyita ku mwalo gw'ennamirembe okutuuka ku mwalo gw'eddimo era nga gavumenti y'ekivunaanyizibwako kyokka okusinziira ku biwandiiko n'empenda wekyali kiyita kyali kiwezaako obwagagavu bwa acres ezisoba mu 10,000 naye kati kikendedde. Mu kwogerako n'abatuuze abawangalira ku mwalo gw'emalembo muggombolola y'Ekyesiiga ekitundu ekibira kino gye kisinze okusanyizibwawo bategeeza nti ekikolwa kino kimaze emyaka ng'esatu kyokka ng'abo abakisanyaawo ate bayambibwako abakungu abakola mu bitongole bya gavumenti. Bwe wajja tulakita ekirima ng'eriko na Uganda Minister of Agriculture ye mmotoka eyalima ekintu ekyo. Sisitimu yaffe eya Uganda yafa n'abagisikira ne bagwa eddalu. Kubanga ngamba nti yafa. Mwami kundi RC5 yali wali nenga ye lwafunya budde agenda ko ku CBS nabyogerako kaabwogezi nga ffe tunyigirizibwa nze omukubakkiriza nti mu Uganda omwavu wakomererwa gavumenti ya ffe kyemutugamba nti ekuuma abantu n'ebintu byabwe sikyekola ekuuma abagagga n'ebintu byabwe kubamba kubanga nze nagenda n'ensaawo ekibira ekyo senga ndi mukomera nkyalima by now Mr. Kasita gwe tuyirawo atambula butala n'embizi z'abantu baziya. Ku nsonga eno, Tony Kalyango akulira ekitongole kya Biodiversity Conservation Foundation aweze nti ke kaseera bonga Bannamawulire okusitukiramu okutaasa ekibira kino wabula n'asaba abatuuze okubeegattako. Waliwo eyagereza n'agamba nema engeri gy'ekolamu emirimu kiraga nti nayo nema. Kati fuba nema tugenda giwaliriza okutambula ekola emirimu gyayo tulabe ng'ebira ebyasaanyizibwawo ate biddamu okusimbibwa abo abeesenzaamu babe nga basobola okugebebwamu. Kakati bakadde bange. Tunakola tutya febe mugamba nti tukuume ekibi ettaka obutonde bw'ensi ddala nga abasajja bajja n'emmundu 4-5 mutuyambye mutya. Abakulembeze b'ekitundu kino okuli Gordon Mayanja ssentebe eggombolola y'Ekyesiiga ne Cyrus Kalema owa kya Namukaaka ekikolwa kino bakitadde ku bakozi ba gavumenti abagaba ebyapa ku ttaka lino era ne bategeeza nti omuyaga omuzira n'amataba ebyabagoya kyava ku kusanyawo obutonde bw'ensi. Bw'otunuulira ebibira byaffe n'Ekyesiiga sebo DPC ebisinga bimaze okujjulamu empenda ebibira byawe ebya government mwe bateme empenda obosibu bi basebo ne banyama bampuliriza nti betubanga tulowoozezza bulunyire tutegeera omugaso gw'ebibira n'entobazi tuteekeddwa okwenyigira mu ffeffe nnyini okulwanyisa abo ababisaanyaawo. Ate yewira ebbaale akola ku nsonga z'ebibira ku disitulikiti y'e Masaka ye olukongola lutadde ku batuuze abanoonyeewo okulimira n'ategeeza nti bassente b'ebyalo be basaale mu kukuuma obutonde bw'ensi. Kabenge tuliko yakuzzaawo kibira ekyo kuturestowa gwe kyama nawe teeka gwe obuvunaanyizibwa busookera ku gwe w'ekyalo okukuuma obutonde bw'ensi. Uganda olukwesikwesi lungi lunene tetusobola kukola ffekka. Beatrice Kyoshabire, DPC wa district ye Masaka, asubiza okwogera n'ebikikwatako okulaba nga bongera obukuumi ku kibira kino. Tugenda kitwala mu gundi mu district security committee yaffe tulabe nti twogera ku nsonga ezigenda okutaasa obutonde. Joan Nabawes ne Yusuf Muluzi, BBS Telefina.